Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa zesebaka nyabuwo Bamulamu balese ekimuli n'obugambo obw'omu buno obugambo bamulamu basobola obweyiza w'omugolo omwami asobola obwobawa obugambo omwagalwawe bamulamu akajanja singa takakoma kuno olunaku kagenderera nze ajala nina muyita kamunnyo kaffe kubanga omunnyo tegubula mu kyakulya okujjako nga si kyakulya era nga mukwano olunaku olwaleero twongera okukwaniriza mu kika kyaffe ekyab'enkima tega nti okka ggwe oyitiridde olwaleero nze nga Bonita Kibalama nkwetikira kye tuyita seeti seeti n'ogiraba mulungi mulimu ebintu bingi nnyo olw'omukwano omungi gwe tukulinako sweeti mu seeti eno mulimu kye tuyita rubba rubba eno twagala esangulewo byonna ebiwombu n'ebiko byoyiseemu sweeti bakitukaano ate bwe tumala ne tugamba katandike ne protractor protractor eriko zero paka kutikomu kinaana twagala omukwano gwo ne Hassan buli lunaku gubenga mu kikomu kinaana n'okuyitawo famire eyo igwe ne Hasani abaana bamwe n'abaana abali babazeewo n'abalongo bogenda okukuba katikaotandikidewakawotabiritekyogamba Hasani abalongo si kwesigama kyokkaambo bwe nsajja ku kifaananyi ekyotegeeza emikolo yokiemikolo kigwawo gikolebwa ne kigwawo nekigenda ne kigwawo naye nsaba omukwano gwo gwe ne Hasani muto wange musigalewo ebbanga lyonna kajala mwami yamwekimiddeko ng'alaba aluddewo okutuuka waali kyokka nga ye ayagala omusinkana yamututte eri bataata n'asaba bamuzaale akaseera kano basobole banyebo bestimani nawe ogendawo kaato dadi wange mama wange mikwano gyange basinga bange nombali kukiriza mwami wange omulungi okumuzaala nga nawe wetwakuzaala ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا آمين ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا آمين داتو كونغرو كلاغان تبابا كيري بام كيريزو كمزالا جي ميكسا جي بابا سابيدي واغفر لنا وارحمنا أن أنت مولانا فانصرنا بالقوم الكافرين آمين وصل اللهم النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ما غزك جانجا guno omutima gulumwa togulumya nga munange guno omutima sibakyosaba togumenya ndi mu mikono gyo gyokka zikiriza
zange nabyo nabyo gamba Tegerera te wali awondera Bebe ndi uwonze nawa Oli nekveli je wampambie Embela zonza mpubie Kale bulijo wekwe kawa Mulundi ya kukubili ya chusiza mu white, black ne purple Era nafuna ebirabo Bidawo yade vya mulembe dala Fridge, sofa set, wall unity, binji dala Hasani, nienzo biwa yo nienzi la mkwela gane newana Gatego wabiguze mundangu Da hajara, tunulida Hasani Ya manyaga mwagawo mwawahi Okay, kwa badene kesi Umuamiji ya wado mchala Kesi ni tido kubida mungoye Nibio kwe wunde bidala Wablo umuami yono Tiaga la kulala santi mchala we Amwade chapa Mchala ya tugambi ntiyamala kutuka waka Wayamaze kutuka waka Nalabanga mukesi wabadde mu ichapa ayamgulide plot ya 5 ku 10 inna musera bano muli mu luzungu kunyu wa nsawe eno ilike mipira kila wiki naba deja garo kwa ya wadde motoka ni just ndandi kwa ebili mu byonna akafechi I'm so
Bya Buganda byaleetebwa kulaga nti nobayiseeyo emmengo era obusobi bawulasi nga bulange taata kwe kugamba nti ate gye tulagala wati tetululeeta ebbaluwa ya taata yavudde embuga bw'otyogende wa taata ogimukwase yanguwa nti lwaki tuva embuga nga tetulina bbaluwa etukwatako bambi gitwale twongere engalo olw'ekyo sabo taata makama bajja tukalenye engalo abaana babatesetese munyenya kubeerani nga kukukera Sebo tata Echiapa chia Buganda Bachirese Sebo tata Sebo Mama wa Buganda Abange tukiwe nyengalo Abana watukoze bulungi bane chitagambika Linda kwa mwanyi naze Urata ate chinga kasi zanti mwe Abe mamba Ate abe nju ya juma nsambu Mwini banyue vunyo Awa zukuri Nesabita nijia kwa wano Na yu wano Mwaka baka wa Buganda Ndi mwini banyue vunyo Naba gele kurukura bina mwenye Mwaba ila smile ingi Mwaba ila tata Sibia Sibu tata Tweyanze nye tweyanze giba tata Saba sajja kabaka Wai Esafuri ya Buganda Abange mkubenga lo Ochala bw'okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza Omukwano lero njagala otegere nti wampamba Motori, serious, señor, se va a caer, mi amor.